chogere nyonte mogoro. Aha, na wile mogoro. Ojulira. Inze ndabye binyuma kunsiya mukama ne bakabasajja banyuma. Iye. Ndabye binyuma ne bakabasajja banyuma. Osigula bakabanno. Nayo ogwe toyagala bamsigule. Ochakaza bakabanno. Choko ogwe toyagala. Arikodera butida. Azanero. Yo. Yeah man. Radio Simba. Love ngawe najisubide mukwano jimpade buziba ngoye kuwayo jire gude chogere nyo ntiyajire gude ajire mbatenga nesunga lorindi sapfene ngawe tuzanyi sensigo zenga nesunga lwendi kusokolere miula ngawe tuwe kubensigo yagala tulie fene ekone ekona. Hey, young race, Bakumem, Yagala tulie fene ngawe tuzanyi sensigo. Yagala tulie fene. Mwana gwe. Inze ndabye binyuma kunsiya mukama ne bakabasajja banyuma. Ndabye binyuma ne bakabasajja banyuma. It is the final channel B in the Nongo. Lunaku olwaleero ndi ne mwana mulenzi eyakubye ebinyuma bakabasajja banyuma. Akatambi mwana nakawateereddeyo nimubeera nga muŋŋamba abasajja bo banoonye era ne nkola buli ekisoboka okulaba nga nfuna abasajja bano bombi we bali. Wadde omutali kiriya kiriya so ajja kujjawo maaso mukulu amanya gaffe yenze likodi era butida yakola ki tulie fene nga etuwe kube ensigo baka basajja banyuma baka basajja banyuma si mu bubi nayenze soko mpe mwaka perako abantu bakakasize eddala kuba kali akatambike nafunye ensigo eyakuŋŋambidde nti muleete omusajja muleete bakakwatira mu katale nga mulina omuzindalo omunene gubwodula sawundi ne bagamba ng'abaana bano basuse kandi gwe mulimu gwokka gwe tukola tetulinayo mulala tuli bayimbi gwe mulimu gwe tukola oyinza okubeera omuyimbi ate nogenda mu by'obubazzi n'ogenda okweka nga weetemya engalo kati ffe twasalawo tuyimbe ekyogere nnyo nti bayimbi bayimbi si mu bubi ono butida ajja kunnyumira soko mpaka perako. Inze ndabye binyuma kunsiya mukama ne bakabasajja banyuma. Ndabye binyuma ne bakabasajja banyuma. Katukamaliyo tukamaliyo. Soko kyogere nnyo nti iye. Iye. Webale. Tukamaliyo akayimba. Akayimba kayinza kugwayo mu mbeera wetu. Kajja kugwayo. Awo ntumye kujjayo mizingo. Tuita n'ebyokulwanyisa. Ebyokulwanyisa oyita nabyo. Ebyokulwanyisa tuita nabyo katatawo. Obuntu bye kujjayo mizinga. Gukukuba. Eseri n'okawulira. Ensi katike soke wulire ku ngoma entuufu. Bana abasajja bayimbi. Akayimba kaliko sekendi zinga asatu zokka kati ngamba. Akalamba kawedde era nga video tugenda jita next week. Yepo. Kawedde ne Greenland Records, Derek Magic producer. Peng Peng mu management. Ekyo kyumwa kitegedde obvious. Peng Peng ekituddemu. Kintu yakituddemu Peng Peng ekintu naye atandise okiwanika bubi nnyo. Naye ngera tunoonya abavujirizi bane temuloza nti Peng asobola okwemalirira. Bw'obanga oliyo ng'oli muvujirizi ngera osooteekamu ku ssente baganda bange tukyali mu mbeera mbi si mu bubi. Kakati buli muntu atandika mu mbeera mbi. Weebale nnyo weebalire eddala kakati yiino. Ngenda kukuba kye bayita emmogolo kyogere nnyo nti emmogolo. Aha, nawulire emmogolo. Ojulira. Inze ndabye binyuma kunsiya mukama ne bakabasajja banyuma. Ndabye binyuma ne bakabasajja banyuma. Osigula bakabanno. Nayo ogwe toyagala bamsigule. Ochakaza bakabanno. Choko ogwe toyagala. Yagala tulie fene, katulie fene ngawe tuzanyise ensigo. Tulie fene, katulie fene ngawe tweku. Omukono kataba kutemere mu mvazo musawo. Naguisanga mu kituli.
nga kukwata mumvaze ogulira ogulira omusawo yasawulanga nga nswankula mvaze naye rumu yankwata omukono yagusanga mumvaze muntamu ye Injale nga zibazunza tubasanga mu bukolide yo nga mwemula Injale ne bwaba mukyala wachi bamulonda kubala babalonde bala tubatusa gye balaga ate olumala ne batulangire mputu Nibatala limu Mbutuli bamputu Ojuli ojuli da Batu vugise tumbi ate olumala nebatula muze nyondo Nibatala limu Mwondangi petu sasulwa nyondo Batu kube nyondo pulo Katulaba Akatima akaima ngusubira toka tegede Irasi kategede Tosobola bitegera na songeje baite mogolo Omogodeko mogozi Buliko ulideka badeka imba kanja ulo nemba denka mogola kumogozi nganka kubako koransi Buliko ulideka badeka imba kalala Mungu wadeba kaba sajaba njima tulefe nenge tuwe kuwensi go mogolo tulina njinji zilinga chukumuata Mogolo chiva muku mogolo lako Uwe vale Jembite mogolo Na itangana hawe Kati nkwade jeba ite mogolo Mogolo omu kukontenti Mogolo olina mmeka Mogolo dadi njinji zilinga chukumuata Ziwa kakola Zowe ziri dadi kumaji producer fumba ni ba producer balala ba fumba. Abasajja webali awe mioyo. Kati penge pengo mulaba yaze. Musajja wali wa moyo. Yachitudde musajja wa amanya. Chogere nyunti wa amanyi. Wa amanyi. Penge wa amanyi. Abasajja webali waliwo musajja gwe bayita. Abasajja no manji muganda ngwa katisigana tandi ko batotola. Lakuwa nti katatu walone mbele yaze. Chogere nyonti mbele yaze. Mbele yaze. Yaze. Mbele ya manya atembi nyon kugambia muganda wangaba sajia bata ndiso kuleta maja majiga yise. Ate ruachi. Chogere nyonti rikodi era butida anga chali ku internet tena gena na kule diyo. Nkokola zino. Zee nkokola. Nofirudi. Chogere nyonti bakuwe nkokola. Aba sajia jebali bakuwe viga. Era otawa mugumu. Okanga, wekanga, ogude. Nesi kusubira kugwa. Olwensonga, walese sitayiro. Nzo manyo mwana anavayo mulabirawo. Walese sitayire yeri muka vampu kadongo kamu danso olo murege. Mwide kadongo kamu murege. Kadongo kamu murege. Ulia. Ino. Bajita kadongo kamu murege. Kadongo kamu murege. Ojulia. Ino. Kadongo kamu murege, rege mkadongo kamu sikadongo kamu murege, au nai nai. Kadongo kamu murege, rege mkadongo kamu sikadongo kamu murege. Bwena wakumwana ne mama we nangamba nti ayagala. Laba ne mumogolera ku mama, atesenga na jana nsaba. Oyo yene muwa, awumba nti awasenga, ne jajja na janga zunga. Oyo naleta mugo. Abakadde musabiriza bichibye mutalyangako ye mwatubeerera ki abakadde musabiriza bichibye mutalyangako ye mwatubeerera ki pulo nagande mogolo etumogola ko bumogozi katono nyezo nazo na nyimbele nabayimbi abali abaisungo kuzibambula kubatu zikolera wanu mbogendo lukole tato limbe nyimba twazikola ziri mu studio tutako lumukulumu yasigeda kola we kukuto okuva wanu eta ngato nkubide ebinyuma bakabasajja banyuma naye ngale tunanduka kabakasajja banyuma gwani Yenze rikodi era butida. Agamanya gakola si. Makumbi Ashraf Kisache azali wawa. Makumbi Ashraf Kisache bitufu je azalibwa. Wala. Ebyo tubireke mwana. Lwaki tubireke? Andi njakaba. Andi lwaki? Andi tutandise bya minimbo ndiso okola bya minimbo. Kati botandika to kumwe. Botandika kumbuza ku nsonga je nzalibwa muganda ngate njatandika kaba. Kubate ebero genze mu story mpamva tuba tuvudde mu mmoko. Eyo yenyini yegendo leta ba manager na majja. Okumanya nti omwana ono alina gyavudde paka watu sema kindi. Webale nyo balire ddala. Wali wayinza okulaba. Nagamba tobikoleredde omukisa gwakugwiridde. Munyonyole. Nzali wo mugenzi gwe bayitanga Moses Sentume.
mchala nzala bamwito mchala mama wangi mama muwa mama mama nalabika bakonga akabanga mama yafajja yafan tata yafa na yeje jomu tasobode kujja kumbaga kati yogere nyo kati linata chimendi yeyo kati yogere nyo ti chirunji nyo chirunji nyo mama wa record era butida chali mulamu mama wa record era butida iranga katonda iranga katonda chamu wadde mulamu wansonga nti mama wange bambi amberedde wali kitofu nyo ba mama batoberera wo mama wangu muchala Mariam Nagadi achisache kati bamuita muchala kaoya origino chogere nyo ti bamukubembaga bamukubembaga Mamu kubembaga kati mchala mufumbo wa manye mukono mukono na buti totole ata mumanyi ndakonze mbera mukono na buti yewangi tumanye mchala kubaita nalongo Maria muchisache mchala kaoya aurigino ayi mama wange mukodo na mukono na buti yao nange wembera kumutyo bwafu kabile ngubuda wa salongo joni na yaga makaga da kumanyi salongo joni asoma ngirirango kitegera kitegera mumanyi ngogende nsube yo Nsuba soko vyeo nabuti ya nabuti. Nabuti. Na yo wobuse kumutio kwa afuka miranga weyongera ye nsuba eri. Weba linyo wa ligala. Kakati. Yeyo yewafi jimbira. Katishogene nyonte mogolo ya fuse mogolo. Mogolo kujieti ya mkone wafi. Ne kusule machinde kare la womano wafi. Katishogene nyonte ate mugana angene sule machinde teyanzi ya mkono. Nzenzali dwa nazali wa mulago nebande te machinde. Mankulide machinde, danga la machinde. Nga wemba wengeda kwa mchareyo, bukweyo, nengeda keyo mkavuleyo, maligita, kangulumireyo. Wengeda ke masake, kakataka changa. Wemba yo wengeda, kwebo inensinji tambu de muganda wange. My friend, ilikodi era butida. Irimiaka tulivre kwa muganda wangi. Chogere nyonti bakaba sajja banyuma. Bakaba sajja banyuma. Chogere nyonti tulia fene. Rikodi era mutida. Nayagara kuogera miaka kwa bakaba sajja banyuma mugo bandi mwana muto. Ane chogere nyonti ataba sajja balese mbera. Ataba sajja balese mbera achi. Internet. Rikodi era Facebook baji menye. Rwachi. Page ya Lake City Music inoone baji menya. Buri wendi kekamu okola account mpya nti tekeko likodi era butidanga bajimenyera uchogere nyoti batide bane yomuyaga bakutide Dr. Jesus Kamilioni yangamba nangamba gwe dogo gwe yangamba gwe tudeko twali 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 ku share lingi insambi anga registering abayimbi abayimbi eyo wanseyo twaita yeyo magezi yo ngali abayimbi ngaje bali bali bangi Dr. nangamba gwe inolimbo lutambulo lya wetu deko loza bigenda kwekola Ozo ligeto yuto ligeto yuto ina deno tano sabi gena kukula Stuka Nanga mbo gena bakuma neba gena kume nyama gumba na buwe bali Abasajia uwe bali Bagena kunyika bagena kuja doktor bi wangamba Doktor Jose Camilo ntata bi wangamba ntandi so Bila ba Elanga na telo kuja misinde jina telo kuja kuwa Abasajia wangkua Abasajia wangkua wala wajia misinde ngoli Akaunti bazi menya menya bazi menya menya Soko kalulebo tide yomu kamila uri omu amanyi Mi bagambe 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 Musajia chakua Omusajja ajaba itamu. Chogere nyonti byatandise dde okubaluma. Byatandise okubaluma olina olinengeri gy'oyambadde walikako okugulu. Kamera yange nijja tulesinja kugoba. Kubanga kamera ye kwata kitundu kya waggulu kyokka kati omusajja tebalaba wanyumye. Soko waniko okugulu okubiri. Bami n'ebitundu bya wansi bikwate. Yani. Simu chogere nyonti ebitundu bya wansi. Ebitundu bya wansi bitekesi mu bibajala mu bugere bwange wakameza nera ino bugere mukaga. Nenga muganda wange zanero embere londo zo jitegede bulungi embere anjitegede omuyimbi record era yakubye hit ku internet kati webu ne jati penge penge kasta ya vudeo ayeye batide nyo chukene nyo tibatide batide penge umanyi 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 wamanyi ajiba kubana bagamba penge akola manager wo straight penge penge ye manager wa record era official straight Penge penge chogere nyonti penge. Penge. Producer Derek Magic ineje ali mu byuma. Producer Derek Magic akolera Luda wa. Producer Derek Magic ali ai mabego wa Salama Road. Salama Road. Match in the second way, match in the sekao. Nokirira wa. Muziki kusinga va match in the nakawembe. Kale musajjo ali ali wakati wa busabara wakati wa Salama Road ne busabara road yao. Ye nsonga lwacha afu butoko muziki kubanga jawe chogere nyonti busabara. Ate wa lofiti chogere nyonti dikodi era butida. Chogere gamba dikodi era butida. Dikodi era butida. Yafunya maji. Yafunya maji. Derek Magic producer. All right. Penge penge. Aha. Wali omusajja mamita Kaspat this part. Wali omusajja mamita Franka Jacket ndozabira bi waguru ba wanise demiti mbagano. Franka Jacket ja wa kifana nyinyoyo. Emogoleyo ebinyume yakulesezza.
I think I'm Mikwano, GDI Pro Media, Dr. Pina Nede, Yon East Jebali, Jakari, Bebe Anga, Jipiri, Abnera Bongo, Jebalinho, La Vida Jebali. Emogoreo, Nedurako, Echifana. Why you say, Mana Murenzi? Chogan, and video ya wedde. Video ya wedde. Iranga Kurokta, no which and again, turn Kalira Kumeka Kozichkum Vakonga in Zero Nero Amukaga. Dero amukaga katukuru okutano next week tugenda kuwa tuta video ya baka basaji abanyuma limba lwakubye bulaya chogere nyo ntirwa kubye lwakubye yatenga lukubira ku internet olaba nkuyita eno da final channel ye channel esemba yo ku internet ke chijisa da final chogere nyo ti da final channel kulikodi era butida kulikodi era butida kati soko nkubire emogole ya basaji abanyuma baka basaji abanyuma baka basaji abanyuma kati kanje kukubumanyiza ebintu byange byalaye yakuwe namba Njikukubenga namba yeah. We bali na nani kujemedeko ah tozo bala kujema ojulira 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 eka sound tukuba ka bagaga eka bagaga wa ari kodela butida this one another one ojulira inza enda bye ebinyuma kunsiya mukama ne bakabasajja banyuma ye ndabye ebinyuma ne bakabasajja banyuma anti muko musajja tatama yeta kulondola ne wakusanga ne jeni ne wakusanga ne nachi inza enda bye ebinyuma kunsiya mukama ne bakabasajja banyuma banyuma ndabye ebinyuma ne bakabasajja ho ampana nti nzali nene angamba nti nzama nyokuwa ampana nti nzama nyokunyola achogere nyoti ay yongera yo luimba lwa takusaba za mviri bawaberawo okumuweze mviri tali kusaba na za mviri bawaberawo okumuweze mviri atenga takupeka shopping yo kujako kugamba nti ngulira erindazi takusaba za shopping akugamba chimungulira erindazi owange namugulira lindazi neyetete mule bisambi banange ay nario kanga birebi apa masaka ne jinja ne miti ana wange kale nonze ndabye ebinyuma kunsiya mukama ne bakabasajja banyuma bakabasajja banyuma naye bakabasajja bakubya chogere nyo nti bakubya bakubya yongera yongera yotiuni njongere egende Mukomu sajja kumukwata bulungi gwe n'omuwembe jale mmero lya ya musajja munno chogere nyo nti lya musajja munno ya musajja munno zanero kati bakaba sajja banyuma bakaba sajja banyuma zanero mbuza bakaba sajja banyuma banyuma bakaba sajja banyuma namugulira lindazi neyetete mule bisambi banange nalyo kanga bire byapa masaka ne jinja ne miti yana wange kati ulira bwetukutega akamasu gweno kayite bali nga tukukubisa butida bojiona sebo joddukiro ogwa mulubabu ogwa mulubabu njidam bwetukutega akamasu gweno kayite bali kubisa butida bojiona sebo joddukiro ogwa mulubabu ogwa mulubabu one more time ngadam Zanero yo bwetukutega akamasu gweno kayite bali nga tukukubisa butida bojiona sebo joddukiro ogwa mulubabu ogwa mulubabu bambi tali kodi era butida zanero big up big up big up big up everybody big up mwena mwena mwe bare penge penge Derek Magic producer Greenland Records Radio Simba Hyper Media Radio Simba Yeah man, Radio Simba. Love ngawe najisubide, mukwano jimpade, buziba ngoye kuwayo jire gude, chogere nyonti ya jire gude. Ya jire gude. Mbatenga nesunga, lori ndi sapfene ngawe tuzanyi sensigo, zenga nesunga, lwendi kusokolere miula, ngawe tuwe kubensigo, yagala tulie fene, katulie fene ngawe tuzanyi sensigo, tuli Defene, katulie fene, ngawe kwe kwensiko, ye
fene katulie fene nga we tuzanyise nsigo jagala tulie fene katulie fene nga we twe kuensigo pulo Zanero, ojulide. Ngoma ya Kabinyo, Raston okoli na yeyani. Yeyanga Reni la Bongo, straight away walimu la Kesite Music, Uganda.com. Muchikuba no mukuru ono. Era ba message bachasinze kubera na yeku guard ndozo mulaba mwamba dina mwe timbi timbi da. Yes ta. Shugire nyene na kuzino. Bane. Ondade mwe mukole ndalo. Wenda mbanyo. Ojira ba tu siri ya bazungu. Record era butide na kuzina abantu bamwe mara chogere nyonto walo musaja bamuita bamuita job noma ni wa Hyper Designs. Ya bikola. Machi ndia omuganda ngojana kolere bino uyo abira wo ngenda mulumba kolere da Hyper Designs bamuitaji obunoman era we DJ Chris baba Zanella Uganda ine record era mutida nayo muteka kugundu ino kunteka mumbozi za mu ite wenyumi yako weka nayo santi embozi tujja kuba munaye musati ninalabo unda manyi kuliko muzungu ina wenja kufunira ya record era mutida bana bazambala kati mugeza mwaze na manyi kataka santi kamika wembanka akasa katika romu kubira simu noyogera nayo kubaka tifetu enaku zino amazima galindi katonde bisima inenge jagenda bitangazamu woli aulira kuita nakugamba ndi record era butida amazima galindi sati ekadi ejanku wenda latena kuwanga goli ko chifana nicho ngate mpya ochitegede kati ebintu ngebe bikututuka tukako twagala abantu abagenda okujja mutufu bagambika record era butido inogendo kuimbira ka abantu bejindi yakuteke mwaka moto kawo ochitegede ochitegede mutufu amazima galindi record era butida yagala buyambi taina obuyambi taina obuyambi Kakubwa binyuma tu sibula abantu, kuleme bako yakubwa binyuma. Eka ke binyuma na awe. Ojuli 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 da. Ekona ekona. Yangrens bakume mchukume mchukume mwa mchukume. Yau yau yau, uli defene. Nyagala tulie fene ngawe tuzanyi sensigo. Nyagala tulie fene. Kubwa binyuma tu bwa. Mwana gwe. Inze ndabye ebinyuma kunsi ya mukama ne bakabasajja banyuma ndabye ebinyuma ne bakabasajja banyuma pulo it is the final channel be in the no record era vitida crew yo mabajise bajise crew ya fe Lake City Music Uganda.com ayanga reni la bongo langa wanda record era vitida Lake City Music wade bitimba babi garden ize tugenda kolera it is the final channel be no we out tutumide ko balenzi wa fema chi ndia wali wa jakali cha mugeto ya family Greenland Records ya man big up everybody wali bana bambuga bona ba tumide bebe yanga la bongo mateka mbande jabadi it is the final channel bende no we out.